tubaddenga tujja tuddamu ekigambo kino eky'essimu. Essimu yo erina patana, erina password. Mungu tabyetaaga kumanya birimu ye. Essimu yo gy'olaba ereeta essanyu mu bulamu buno obw'ensi, naye esobola okuvaako results ezigenda okuleeta amaziga ku kiyama. Bw'onyiga bw'oti ekwanguyiza buli kimu n'osanyuka, naye eyinza okuleeta amaziga ku kiyama. Ewebuka nnyo mu ngalo esobola okuleeta results ezizitowa ku kiyama. Tuli fena weegende era nze mu kulaba okwange ebimu ku bigezo by'emyaka gyaffe gino mwetuli simu. Essimu gy'olaba kubanga ni bali Allah b'emirembe egyasooka yali nga abaleetera ebigezo, tiyabagambanga ebigezo byajjanga buzi bangeranugira bati nga kigezo abagudde bagudde abayise bayise. Naye essimu nze ndabanga ekimu ku bigezo bya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam olwaleero. Ereeta essanyu, ewewuka, ejja kuleeta ennaku ku kiyama, ereeta ebintu ebizitowa ku kiyama. Gyegendereze ennyo. Tuli fenna abamu bakozesa essimu eyo nga lwanyisa busiraamu ate nga musiraamu. Yagamba banne nga gundi weyafulumiza akayimba akapya tonakalaba kankakuweereze, bonna ogendako kunankano ojja kulaba nga kazze nawuliza akayimba, oli aweereza busiraamu oyo, alwanyisa buki? So nga ate essimu yo sobola ogikozesa neweereza obusiraamu ng'abathuraye batukozesa bagikozesa essimu neweereza emisomo gy'abamasheekhe mu madalasa. Oli naabako kawulidde n'akakoppa n'akassa mu nkola. Tuli fenna ebifaananyi byonna ebiri mu ssimu yo Mungu abimanyi, naye tiyagikuwa kugikozesa ebyo. Essimu Allah tiyagikuwa ogikozesa ebyo. Mutye, tusaba Allah atuwe okumutya. Ebifaananyi byonna ebirimu abimanyi, ye tiyeetaaga patana zo wadde wagisiba, tiyeetaaga patana wadde password. Essimu yakwegendereza era tesaaga, gy'olaba kikemo kinene. Ate gwe olina okwerwanako weeka obisiimulemu, teri agenda kukuyambako. Nabanyumizaako bwe twali tusaala lumu omusajja ataddawo essimu, ate nakyo si kirungi okuteeka essimu mu maaso. Oba essimu yali erimu timing ngeri automatic oba kiki, negendesaako firimu, firimu ya bukaba abantu bali muswala yesaako bwessa mulundi gumu, era yali yena byatayimingamu obanga byakyankalanye sawa zayo neddakiika nezaawo nga bwegimanyi yinza okwekyangakyanga nekyusa essaawa. Kati ate tuyimiridde tusala nakutama wansi agijjeko ng'ekkiriza nga buli wakwata tewulira komandi, buli wakwata tewulira komandi, era yajja mulyanda yagaana yagaana nga buli wakwata eganye. Naye kizibu nnyo kunyumiza ebyaddako ng'eswala ewedde, kizibu kubanga tebyali birungi. Naye ng'ekirevu kyokka kyokka wano nga buli omu bamusaliddeko ne bamuwa afuna wano. Naye ng'essimu ebirimu li bizibu nnyo, simanyi kyali ku ssimu ye, simanyi oba yali ya China naye kyanga we yeeteekako bwetesi. Lwaki si kirungi kuteeka ssimu mu maaso awo nga tusaala? Oba obuzaabuza banno kubanga olwo abamanyi nnyo ebyamasimu oba eyo modo ki eyo eyo ekyali swala ayagala kumanya samusa nga modo kikaaki, agenda okukizuula nga modo nkadde nti ayo kati ate gye nina esinga eyo. Hatta al ulama al fuqahau banafiki batugamba bw'obanga ebintu by'olina tebijja mu nsawo muswala tufuna ekiveero biteekemu biteekaawo. Abamu abaasala kadi neegwa wakula mu kimusa kyuliite mu kimu ali mu wota ali mu wota kujo sikimanyi nti ali mu ki. Eswala etawaanyizibwa kantu katono nnyo bwe kati omuntu ebirowoozo ne bivaayo, ebirowoozo nga byavuddeyo dda. Olidde oba kadi yeegudde oba ssente zo bijjeewo bize mu nsawo ak'emitwalo etaano kajja kugwawo, nze nonya nusu 1500 kulya kikomando onfukire oba omusajja ono mmusabe nga tumaze kubanga nze njali ndi bubi ayinako etaano. Kati ebyo byonna otaataganya baki banno
okujja kongo osala we kasunna zaawo nankali niwe tuwa mujama awansi wasana wichi ntucho na uleba na kasimu atika suruku waka wida wituwa itanga kabiriti ni chuchuka unachai na kabiriti